bas omukulu gwe bayita Gravity OMUTUJJU akyekomidde mawulire olw'ensonga nti yavaayo nasobola okuba ate ng'alumba bali be bayita BBC Bebe Cool Bobi Wine Chameleon be bayimbi abasookera ddala mu kintu wadde nga lwo bajjajjaffe abakisookeramu bali n'omukulu Gravity OMUTUJJU agamba nti bano bye basobola okuba ate nga bakola byaggwako era nga Gravity obusungu yabujja nti abayimbi abanene abo baagaana okumupostinga ku kivulu kye ne yeebuuza Bobi Wine yapostinga Fik for Maker ne Gravity OMUTUJJU lwati yamupostinga awo nno kwegamba nti abayimbi tebalina kye bamugamba awo omukulu Gravity OMUTUJJU yagambye eno bagiyita new era n'agamba nti abayimbi balinga iPhone 14 Pro Max ezimu ku ssimu ezisinga ze wali badde okwatako nga tonnafa eyo essimu ne bw'oba ogibbye tebakulimba mpozi ng'ogyasizza bwasa naye tolina kyoyinza gikozesa nga nannyini waayo agambye agyagala iPhone agambye nti eno new era abayimbi list gyesobodde okuba ate ng'ateekawo agamba nti omuyimbi asookera ddala ye ku list abaliko ennaku zino agamba nti abakwatidde endongo mu ggwanga Uganda nga bali ba BBC bavuddeko Bebe Cool Bobi Wine Chameleon nga bagenze kulima asooka EDDY KENZO namba 2 David Lutalo namba 3 Shiba Kalonje namba 4 Gravity OMUTUJJU namba 5 nagamba nti King Saha kati lwe lutalo lusobodde okuba ate nga lusituka nga abangi ne bagamba nti oba Gravity ayagala kwekuumira mu mawulire ensonga zino zayagala okuba ate nga akomyawo entalo abawagizi ba Bobi Wine n'abagamba ati abawagizi ba Bebe Cool Chameleon ayagala bateerawo kibeera ki mu mbeera eno omukulu ono asobodde okuba ate nga agamba nti bano bo be bali mu kintu endongo be bagiyina EDDY KENZO endongo asobodde okuba ate nga agikubye internationally agamba nti bali ani yakikuba agamba nti namba 2 David Lutalo gyakubye yonna wajjuza Shiba ye muyimbi omukyala asinga Gravity agamba mbarapa ye yakwatidde ate nga King Saha agamba nti malobooza masenekerevu yasinga okitambuza n'agamba nti eyo listi gye bayita new era iPhone 14 Pro Max goba wali ogikutteko kyategeeza wano nno omukulu Edirisa Musuuza asobodde okuba ate ng'ayogerako ku nsonga zino ez'omukulu gwe bayita Gravity OMUTUJJU zasobodde okuba ate nga amuteekamu nti yakulembedde yasobodde okuba ate nga yagambye EDDY KENZO yatandikidde wano naye nga yasoose bayita mu festival n'agamba nti kiriwo ekiti first and foremost nsaba okwebaza abantu bonna abampagidde mu Road to EDDY KENZO festival we are very successful nebaza bannamawulire abamperekerako yonna gye ndagaana ababali embalala you are so good mwebale nekulu lyonnako nsaba munyambeko mu gibangi ate nakati nga tetunalutuukako mumpushingireko it's for all of us temudde ne mugamba bya Kenzo kyaffe enkulaakulana yaffe ffenna abantu abagenda okutunda kino abagenda kutandula kiri aba transport ab'emmere n'abawagizi bennyini abagenda okujja okunyumirwa okulaba abayimbi ab'enjawulo twabategekedde akamera akalungi bagenda kuba banyumirwa tulina ebintu bye tubategekera ebigenda obasanyusa gwegamba it's all of us munyambeko wabeerawo n'omuntu ali eyo ng'alina engeri gyagala okunyambako ey'enjawulo ng'omanyi Kenzo gyavudde ne watuuse ng'owulira olina kyoyagala okunyamba contributing oba mu magezi oba mu finance oba mu idea which please jangu ku office zaffe Makinde Salama Road near Supreme Shoppers obuze Big Talent Studio bagikulagirire ojje tunyumyemu oba genda ku social media zaffe ojjeko email tusindikire email oba ojjeko essimu zaffe otukubire ogambe nze gundi ne gundi ni muwagizi wa EDDY KENZO nva wano mbadde nyina idea oba nyina support ye EDDY KENZO yabadde abannamawulire yasobodde okuba ate nga abamiiting yabadde yakavamu bagita album listening party ey'omukulu Fik for Maker album yabadde bayita King Kong yabadde agironchinga neyebaza nnyo omukulu Edirisa Musuuza wano nno bannamawulire EDDY KENZO yasobodde okuba ate nga baddamu mu bigambo ebyo era omukulu Gravity byasobodde okuba ate nga ayogera ku nsonga nti yeggwe nnamba emu Kenzo agamba bwati Gravity wabasazeewo nampa position eyo mwebaza nnyo teri muntu atayagala kusiima neyanziza but me am not here to work for positions me am here to challenge my own self from one step to another as long as EDDY KENZO wa leero asinga owajjo that is my way buli muntu kiri mukakatako okumpa enamba gyakola ki naye nga Gravity musiimira neyanziza nnyo sebo obola nga nsobodde okukola nentukakaawo mukama mulungi nange kenyina am so proud of Gravity ndi musanyufu nnyo okuba nti n'omuntu yayitako mikono gyange asobola okujjuza ekifo ekyo ekifo munnanga abantu nibo bawadde tiketi zaabwerere nga tebakwagalira tebajja okitegedde EDDY KENZO ng'ayogera bagambye nti ye muyimbi asingira ddala mu ggwanga Uganda gwanambuulira
era Kenzo ayongerako n'agamba ku nsonga zino agambye nti gravity sooka owulire Kenzo ono nibo abayaka bayita emyaka 4 abajja ne bajjulaawo much respect my brother kuwekitiibwa kyamaanyi nnyo okuba nti osobola olwana olutalo bwe rutyo saba mukama akutambulizaawo kubanga abawagizi be bamwaka guyinza okumulaba nga ali arrogant na biki naye ng'ate abantu bakola kikkiriza and it's all about representing so I'm proud of him naye bikwatagana n'ennamba eno n'eri nze siri wano kwebuubira trumpet bwe babeera n'abantu abalanga balinga gravity nga bakikkiriza nti kiri bwe kityo alhamdulillah mukama ayebalo kitegedde Kenzo agambye nti abagamba nti nnamba emu nga muli eyo agamba nti abasiimye obuto mu mbeera eyo. Kenzo bamubuuziza ku lutalo luno ogamba nti gravity okuvaayo n'ategeeza nti bayimbi bali Bobi Wine Bebe Cool bakivaamu dda tebalina kye batugamba. Kenzo yatiddemu n'agamba bw'ati nze sikiwa nti nyinza omuddira mbika addira muntu mulimba taluwoomye kike nange kyange bwaba bw'atyo ng'alina embeera emwali kike sisobola kimusobola kuddawo ku discussinga matters bwezityo kuba tezinkwata kitegedde omusajja agenda mu festival atoyagala mutomeza. EDDY KENZO wano we yagambidde gye buvuddeko nozabadde muwulira emboozi. EDDY KENZO yavaayo n'alaama n'abategeeza ebinaakolebwa ng'afudde. Yagamba nti bannaffe abayisiraamu EDDY KENZO wabanga afudde temumujjangako ttatu olw'ensonga ye eddiini tagitegeera bulungi wabula asinga kumanya Katonda. EDDY KENZO agambye bw'ati nti temumujjangako ttatu ye. Nzisookera ddala ndi muntu wa Katonda butegedde obusiraamu mbusiimanyira mbu ekitiibwa kyamakulu nnyo kubanga bwentegeera bwembuze emanyi wadde nasiraamuka busiraamuzi naye ndi musanyufu nnyo nti at least nkikuliddemu bansiraamula ndi muto nga siri mukulu nnyo so kyekintu kyemmanyi era mu busiraamu busiimanyi naye nange nze okitegedde sobola kubeeraawo nga nja kutambulira ku ddiini wabula nze ntambulira ku Katonda eddiini sigimanyi nnyo ne Katonda mumanyi nnyo oba okitegeera so ekyo kyenayogera kyekyo sandyagadde kulaba nga omulambo gwange ate bagubonyaabonya gukalakatambu simanyi ttatu biki okitegeera si mu bubi osiramu bwanya ekitiibwa bayithamu n'amadiini gonna kubanga nze obumanyirivu bwenyina butono nnyo ku madiini ate abagamanyi ennyo bangi ate mbamanyi ebitiibwa ate be batuyambe okututuusa wano naye nange nyina kyenjagala ng'omuntu oba okitegedde nze nga nze bisigadde obibuuza ne Katonda tukeno mugamba mukama nasobyamu wano ntegedde we don't know nothing me I don't know anything okitegedde. EDDY KENZO bw'asobodde okuba ate ng'ategeeza ayogedde ku nsonga z'omukulu Gravity omutujju okuvaayo n'agamba nti ku lisiti oba gye bayita new era iPhone 14 Pro Max abasinga EDDY KENZO, David Lutalo, Shiba, Gravity omutujju ne King Saha be basinze okuba tebakikulembeddemu. Wano nno wali badde ogamba twali badde tukola ekisingako ng'endongo ne twezuula nti Uganda tulina music kigwe tutambuza engoma yaffe Afrobeat abanigeria bakitwaliza ddala amapiano South Africa atambudde ne wano tukyali mu byaggaba nnamba oba oliawo kale Gravity kyaleese ayinza okuba ayagala kwekuumira mu mawulire era ayina eddembe okwogera kyonna kyayagala ayinza okuba ye okwepima kwe yeepimye ku lw'ebivulu byakola naye nga amazibu amatuufu abasinga abayimbi abo basatu wadde bonna basobola okuba ate nga babikola naye abayimbi abo basatu toyinza kuba ate nga obamenyawo oyinza kugamba nti muyimbi ki oba ogambye nti abayimbi nga basobodde okuba ate nga bakikoze abayimbi abo basatu abasookera ddala Bobi Wine Chameleon Bebe Cool ng'ennamba nga bw'ozisengese n'ogamba nti namba 4 oba David Lutalo namba 5 EDDY KENZO soko ngambe gwe Gravity akadde kano mu ndongo y'eggwanga Uganda oyinza muwa namba kikuba yeewadde namba 4 luli omukulu Saniyo yatugamba ye namba 4 lo Jemba de kyasa abani ke bali tuwereze boss kakati nze owedde Gravity mundi wange yakitegeeza mu namba kale sebo mande agambye Gravity yamusingira ate Gravity yewadde namba 4 muwagiza muwadde namba amuwadde namba emu okay Hello abani ke sebo kabla mukitengezo we nabaha Gravity namba jera de munda ba ya kumpi nnyo muwe namba nanti alinga mu namba nga 15 kale aganike Uganda sebo
Alo Abanike. Ngulira sebo. Ono wako Salimu okuva e Masaka omwagizi wa Arsenal kulwe. Sebo. Nze nganze Abanike onge. Mu butuufu Bobi Wine Chameleone kale ne Bebe Cool abo bomba wanambe mu bonna basatu bwe banambe mu kati basigadde ne mu nambe ezisigadde bawo bwe bakikwata byagwa. Kati Kenzo Gravity omwan namba kingaye. Bagulagite bo beseti ngokuva ku namba 2 okudda waggulu bawe bamanyi bali be namba yaabwe esooka bo bagikwata bo bagikwata byagwe yaabwe. Sebo aba no bali kuweereza.